Omujulizi Matia Mulumba Kalemba yomu kubajulizi abasinga okufira mu bulumi kwa babiri mu abiri abakatuliki abatibwa ku kiragiro kya Ssekabaka Mwanga mu 1886 yazaalibwa mu 1836 ebunya ebiseera ebyo kati ye disitulikiti y'e Mayuge mu zooni ya St. Matia Mulumba Kyebando ku myaka 12 yaleetebwa magatto mu Buganda eyamukuliza mu bitundu by'Essingo oluvannyuma lw'abazadde be okuva mu bulamu bw'ensi eno mu buvubuka bwe Mulumba yazuulibwamu ekitone eky'obukulembeze nga kye kyawaliza Ssekabaka Mwanga okumulonda okubeera omukulembeze ekiyinda okujja kw'eddiini mu mwaka gwa 1857 tekwaleka Matia Mulumba kye kimu era ng'okusinziira ku Alex Kyakonyi Ssaabasomesa w'Ekereziya ya St. Matia Mulumba yasooka kwegatta ku ddiini y'Obusiraamu era n'afuna abakyala bana. Sooka kubeera musajja Muisiraamu. Ate batugamba nti y'omu ku bajulizi ba Uganda eyali awasiza abakazi abangi baali bana. Mu 1877 Mulumba yasala eddiiro ne yeegatta ku bakulisitaayo kyokka eno nayo teyabandaalayo ne yeegatta ku Katuliki mu mwaka gwa 1879 nga wayise emyaka ebiri gyokka. Bw'amala okubatizibwa n'agamba nti kati nze nkoze ntya ensukuti z'oyina olina okuzeerekereza n'ozeenenya olondeko omu. Yajagala nnyo ng'ateekesa ennono zaayo mu nkola ekyamuviirako okukendeeza ku muwendo gw'abakyala abaana be yayina. Batugamba lwe yabatizibwa lwe yafunirako ne konfirimansi yo. N'okutuusa kati Kyakonyi akyatendereza obuvumu omutuukirivu Mulumba bwe yakozesa okusalawo kwani gw'ayina okulondako nga kwabwe yalondako omusaala Nabukeera gwe yagattibwa naye mu bufumbo obutukuvu era ne bazaala abaana babiri. Ne Matia Mulumba bambi yali musajja mukakamu, yali musajja mwetowaze n'alaga obuzira okuleka ensukuti ezo. Owoledde jjukira nti kyabuzira kubanga yali okutegeeza omanyi kye bayita ngolaabo buli kikazi ky'otunuya kinyirira n'omanya nti wuwo n'omulala n'omulala. Ekisinga okwewunyisa kwe kubanga Mulumba n'abakyala basatu abaasigalawo teyabaleka tayo nga yabagulira ebintu eby'enjawulo omwali ebibanja n'ebirala okusobola okutandika obulamu. Ayitibwa nti yaliko mukazi we yamukwatirwa ekisa n'amugulira ettaka n'amugulira n'olusuku. Kyakonyi agamba nti ebbanga we lyayita n'okunyiikira kwa Mulumba mu ddiini y'Obukatuliki okweyongera yasobola n'okukyusa abantu abasoba mu 5 wabula kino tekyasanyusa Ssekabaka Mwanga era yalagira mukajanga okwogerezeganya ne Mulumba okukyusa embeera wabula neyeerema. Naye n'agamba nti ddala maliridde sikyaddaki mabega kuba bambi mukajanga ye yalaba nti munnoono oba mukwano gwe okumutta okumusaanyaawo ng'alaba kimuswaza. Awatali kuwanaanya Mwanga yalagira akwatibwe era yaggyibwa mu bitundu by'e Nateete ng'abiri mu mukaaga ogw'okutaano mu 1886 okutwalibwa e Namugongo naye teyatuuka. Y'omu ku bajulizi abaasinga okubonaabona basooka kukajjirako okugulu kumu ne bamala ne bamutemako omukono ne bazzaako okugulu okulala n'omukono omulala. Tebaakomaoko ne bamuyiira omusenyu mu biwundu okutangira omusaayi okumuggwamu nga kyamutwalira ennaku 3 ng'alaajana okutuusa bwe yafa nga 3 ogw'okutaano mu 1886. N'azirikira ennaku 3 lwe baatugambye nti baawona bwe baamuziika naye Matia Mulumba ekyamazima kyo tayina ntono. Wadde nga bino byonna byaliwo omutuukirivu Mulumba n'okutuusa kati talina kifo kya nkalakalira we yaziikibwa ng'abakulisitu e Mayuge, Mityana ne Kampala Mukadde basawo ebijjukizo. Mu kifo kino waateekebwawo ebintu eby'enjawulo omuli ekijjukizo kya Matia Mulumba, ekijjukizo kya Bernadette agambibwa okulabikirwa Mama Maria ne Bikira Maria nga Kyakonyi bw'alambulula. Tugenda kujaguza emyaka 40. Mulumba ye mujulizi awolereza abafumbo. Matia Mulumba era kati y'omu ku bajulizi baffe aba Uganda eyakwasibwa okubeera omuwolereza w'abaki w'abafumbo. Emayuge gye bamuzaala omusomesa ku Kereziya ya St. Matia Mulumba agamba nti abantu abanyaga ettaka ly'Ekereziya be baviiriddeko ekifo kino obutakulaakulana. Twafuna ekizibu nti abantu abandi baamala baawambirala ebiketezo bye baabawanga okukolera kuku so mu nsanga etwafiirizibwa eitaka irene nga Kereziya. Kigu agamba nti baafiirwa ettaka ddene ng'Ekereziya nga waliwo n'ekifo ekirimu oluzzi Matia Mulumba lwe yakozesanga wabula nga waliwo omu ku batuuze abanyaga ettaka lino ngo ntayagala bantu kugenda kusena mazzi ku luzzi luno wadde nga bagendayo lwa mpaka. Nti omwami yatwalawo tatugana oluisi kukozesa nsula eyo aye olw'okuikiriza kw'abantu bajja
basena wayenga yemwene mubigambo bye tayenda tujenawo bano baine teekateeka y'okukyusa ekifo kino olwabasisorodoti okuva mu Congregation of the Missions okuva e Kenya ne Montfort okuva e Buyindi okusikiramu nga bwana mukulu Father John Bosco Idiama ne Father Peter Mtula bwe banyonyola. Down at the shrine, we renovate the shrine, bring it to the standards of an international shrine. Nissan Mutiaba, ne David Chibuka, Iwakusakide Gweno, Club Kede TV.